Empapula wangambieko ntino banji baagudde bibuzo but criteria yabadde ki okuba ntino otuka no zeroing down umusajja bwati nawo mulaba hali bichi gumulaba bulavi asazo jazu twogera ku nkayana mbadde sabo ogume mu kwengeri joli wa bula mugaziwe muko katono nga wote mugaziwe muko katono aba mauli basulinda katono hajati atugumawo to free space a camera zo sotere ya bulungu munyambe banenzuruka ku kaiza ndi bubi kankuduka kabana ndi akakatono ebibuzo bichi ali bingi biri rudda wa ebibuzo ekiriwo kati munyambe osaze kusiana we pizza kuno nyonga tufunza funza cheche kuleta ku muziki ti godi kampala ngo chimanyi bulungu omugenzi ina ilahi wa ina ili shekulu kumzata bate yali takolaga nawo na wani mwina Robert Temwina archives muzirina daye mabega mulaye akaibiza mwe banali sija wanonga wali ya sheke ya ulanga ekigambo nti omwami gwafunye mu fere musangoma abera South Africa bya zakola ochogera ko bichi musauzi what bichi musauzi musauzi bya bichi musangoma musa muganda yakobe sasi oh my god sibitu banugu ebogere byo bajjawo e South Africa olwo mukyala banyiddwanga Tasha batakana museeka wange Tasha agamba nti no ba yatwala miliyoni ya 20 akuwowe andi tu ekirala nti no waliyo n'omukyala mukulu amanyiddwanga naki ebyo byogera kochi sina kyembimanyiko nze ekikulu kiri nti omwami wange njagala yangambye ku bana omwami wange nyambako bana abaana bannasibye I'm going to go to the house.
Je suis un peu plus de temps.